Ndi wano kuba updatinga ku mirimu gya World Cup gye nalanga gye buvuddeko. Nja kusooka okubeetondera nti ebigambo bibadde bingi nga sisobola kuvaayo ku byanukula byonna. World Cup tusooka okwebaza nti baatuwa omukisa ne tutwala ba bus driver, ne tutwala abafumbi n'abooza emmotoka nga bwe mwalaba bwe twajja tukola process. Problem ebadde ku bano abasembyeyo, group esembyeyo omuli category 2 ba security guard n'abakola mawote. Nga bwe navaayo emabega wali ne mbagamba kigenda kutunyigiriza nnyo era kijja kunyiiza nnyo basaponsa olwa ssente gavumenti ze yateekawo kuba oli tasobola kuwa mulimu gwa bwereere ate n'omusaba ki ssente. One, ndi wano okubagamba mwenna naddala gurupu eyasembayo abataafuna mukisa kusayininga offer letters oba kufuna visa za kata World Cup. Nti kubanga World Cup ono agenda kubazanyibwa omwezi ogujja tetukyalinayo time. Kyetwasazeewo kwe kuddira abantu bonna abaali mu categories ezo era tubakubira amasimu okubaza ku contract ez'emyaka 2. Kampani example omulimu guno twaddayo ne tuteeseganya. One, bino byonna nga bimaze okuyita ebya ssente ze balina okusasula Abawarabu ate ze baagaana okusasula. Ekyanyigiriza nnyo enteekateeka eno. Ky'ovola babannammwe abamu ababa batusindikira bali kata bakola bavuga mmotoka abalala bafumbi ababa basindika gye tuli okuba nti mugenda okweyunira programu eno bo gye bakola ki bo gye bali. One, ekikulu kyali nti ffenna twagala genda wabweru kukola sigenda kulaba mupiira. That's why twasazeewo mwenna tubaze mu contracts ez'emyaka 2. Era ne tutuula ne companies ezo zenkolagana nazo okulaba nti baba twali ebweru ne tuteeseganya butya oyo atalina ssente gy'agenda kuyambibwamu. Ntegerekese bulungi kyovola nti bakubira essimu gy'okola interview. Kyetunoonya mu kino kyonna genda bweru kukola si kulaba mupiira. Simanyi lwaki omuntu addeyo nti sigenze mu World Cup. Aweba machi nti World Cup omukisa gwaze na ibanga lyonaba na Uganda baze bagende ebweru babadde bagenda mu World Cup yokka. So contract endala weziri era twagala okulaba nga tuba fixinga mu contract season kubanga bwe tunaagamba tulinde enteekateeka z'abaagale ssente zinaavaawo ddi. So kikosagwe kyovaolaba essimu zammwe zibeereko. Mbakubiriza nakomyewo mwendi kati okulaba nti tubakubira okubateeka mu contract emyaka 2 mujje mukole interview tuteeseganye nga kampani bwe yabagamba tuve wano tugende ebweru tukole. Nsigadde nze Calvin Kayanja abataataaganyizibwa ennyo enteekateeka eno njagala okubeetondera ate era n'okubasaba tubeere abajjumbize mukola interview tugende ebweru tukole. World Cup yokka si yatwala abantu ebweru, abantu babadde bagende ebweru before nga nekata tena tegeka World Cup. N'abalala gye bali tebagendera ku programu eno. Emirimu egyo gibaddenga era nga bakama bange bajimpa okutwalirako abantu abalala ebweru. So essimu zammwe zibeereko, offices zaffe zigenda kubeera nzigule okulaba ng'abo bonna tubayita bakole interviews mu mirimu emirala ejja contract z'emyaka 2. Saudi yatuwadde, Kata yatuwadde ne Dubai yatuwadde. Kyovola batubakubira. Naba abaagala ogwa meidi nga bawala nabeera tubadde tubakola ki tubakubira. Ekikulu kyagenda bweru kukola njagala tubeere ne spirit eyogenda ebweru okukola sigenda kulaba mupiira. Bampita Calvin Kayanja.